Katonda akebera mitima ate era teribeera ddogo. Oyinza okuba okoledde emyaka miyitirivu nnyo, oyinza okubeera nga wasoma nnyo, oyinza okuba nga wava mu famire engagge ennyo, oyinza okubeera nga oli mulungi nnyo, naye ng'ate oli mwavu nnyo, nga mu butuufu ogezezzaako emirimu gino na gino na giri, naye nga you're not blessed, nga tofunamu, nga akasente k'ofuna kakuyitamu buyisi. Katonda akebera mitima. Bobi Wine si ye musajja oba si ye member wa parliament asinga obukulu mu parliament ya Uganda. Era Bobi Wine si ye asinga mu parliament obuyigirize mu Uganda. Era Bobi Wine si ye asinga amaanyi mu parliament ya Uganda. Era Bobi Wine si ye asinga obugagga mu parliament ya Uganda. Naye Bobi Wine yasinga okwagalwa mu parliament ya Uganda. Si lwakuba nti muyimbi, nedda, mu parliament waliyo abayimbi. Judith Babire gyali, Katoli Bwama gyali, Peter Sematimba gyali, waliyo n'abalala abazanyi ba katemba. Bobi Wine yasinga okwagalwa mu parliament ya Uganda lwa kintu kimu, nti Mukama Katonda yamublessinga n'omutima oguli golden. Bobi Wine siri mu kumukubira campaign, naye embwa kyetaaga n'ogiyitanga embwa. Amazima gali kufuula ow'eddembe. Bobi Wine tekimukakatako era okukwata ssente ze zeyeeyigidde mu businesses ze, oba ayimbye oba mu nnyumba ze zazimbye nga asolozeza abapangisa, oba obuntu bwe bwalina bu bodaboda buki, n'akuŋŋaanya ssente n'azitwalira abantu abali obubi. Abantu mujja gamba nti ebyo bya bufuzi. Bobi Wine yakyasoose oba yakyasinze okutuula mu parliament ya Uganda. Tulina abantu abatudde mu parliament ya Uganda nga bamulonze ebisanja bisatu, ebisanja bibiri, oba amaze mu parliament ya Uganda emyaka 5, naye nga talina na kimu kyakoledde bantu be. Ekinene nnyo ennaku zino bammemba parliament basiba abantu obutambala ne babagulira bu ambulance. Ambulance ya $3.5 gwe baliriramu omaze emyaka 5 mu parliament nga buli mwezi ofuna $30 buli mwezi. Kakati ku bilioni 1.5 ba bilioni 2 enamba notulako $3.7 mboziddizi abantu abakutwala ku ssente ziri ennyingi z'oyoola ne mu bitiibwa. Awo beera mubbi. Mukama Katonda akebera mitima. Mukama Katonda tayinza kublessinga love ng'abantu gye balaga Bobi Wine ng'omutima gwo mufu. Nze nkubuulira, Bobi Wine akwata akatono kaalina kayizze ku lulwe, kubanga Bobi Wine mupya mu parliament. Bobi Wine ssente ze yakazza mu Kyaddondo East teriyo muntu n'omu member parliament yakikoze, ng'ate abantu abamu baluddeyo ebisanja n'ebisanja. Amagezi gabeera ga mutwe so si mugejjo na myaka. Nzikamba buulire era si bitabo nti gundi asomye nnyo ebitabo. Bobi Wine mugezi naturally. Nga 15 omwezi ogw'Ekkumi omwaka 2017 Bobi Wine yalanga obulango ku radios ne TV ng'agenda okukola ekivvulu kye Busaabala ku biici ye. N'agamba nti bannange mwenna abanajja ku ssente ezigenda okusoloozebwa 50% zigenda kugenda mu bantu abali obubi mu malwaliro, abantu abali obubi. Era ngenda kubakolera kino na bino mu bulango bwe bwatu bwe yayogera n'akituukiriza. Bwe yali Bobi Wine ali ku mulyango ng'asolooza, tekwaliko omuntu ayinza kukola accountability nti oba basoloozeza ssente bwe ziti. Oba kitegeera mukyala we yakwata ssente ze ku mulyango ne bamala ne babalirira ezivuddemu. Bobi Wine n'agenda n'agula ebintu ebyetaagisa byabuulira abantu, obutanda bw'abalema, obutanda okuzaalibwa abalwadde kwe bebaka, ebikozesebwa mu bakyala nga bagenda okuzaala, ebibalibwamu obukadde obusukka n'ekikumi. Oba kitegeera kati abatalina bongo bajja gamba ezo ssente zivudde mu parliament. Bobi Wine wakoledde ebintu bino nga ebbanga lyakamala mu parliament tannaba na kufuna ssente musaala guweza $1,015,000 tannaba kuziweza. Naye ebintu Bobi Wine byakakolera abantu abamutuma abamusindika mu parliament bisukka ne mu $4,000,000. Mbaddiramu
nti abayimbi bangi mu Uganda balanga obulango ne bagamba sente zigenda okuvaamu ekitundu tugenda kiteeka Kalamojja bakimanyi tugenda bakolera amazzi bafune amazzi amalungi ag'emidumu oba aga nayikondo. Chameleone bw'atyo bwe yalanga teyafaayo era teyatya kuswala wadde akacupa ka lwenzooli teyakagulira muntu n'omu w'Ekalamojja naye nga bwe yali akola obulango yagenda n'Ekalamojja n'aleetayo abantu abatambadde ababeera besibye obukete baami n'abateeka mu bulango naye bwe yamala okukuŋŋanya omudidi gwe wadde akacupa ka lwenzooli. Chameleone ayinza okuvayo n'agamba nti nno Bobi Wine ayagala bwagazi kamera abantu tubaweera eri osimanya omukono ogwa ddyo ogwa kkono tegulina kumanya. Eyo enjogera y'abafeeriya yakwewolereza babeera balowooza nti nno buli muntu yenna musiru ekitaliiyo. Era Chameleone singa yagenda n'atuukiriza ekyo kyeyalanga mu bulango ensi yanditegedde. Era waakiri walibaddeyo abantu abasatu abamanya nti Chameleone yasimyeyo nayikondo ku ssente ze yasolooza ku kivvulu kye. N'abayimbi abalala bangi babikola nti tugenda simanyi kugenda kuyamba abantu abali mu mbeera bweti oluba okuŋŋaanya omudidi agenda mu bondi kwegulira motoka nnungi. Naye labayo Bobi Wine bannange mulabe Bobi Wine akutte ssente ezize. Bobi Wine ne bwe yali tannaba kufuuka member of parliament ebintu bino yali abikola. Tumulabye emirundi n'emirundi ng'atisse ezifuuso n'ezifuuso z'emifaliso ng'agenda okuzigabira abantu ku ssente ye. Oba kitegeera ate si mu constituency ye nti nakuba muyinza okugamba nti nno eri abala byabufuzi badde mubamulonde. Nedda, abayimbi muleke okusudiyanga abantu. Abayimbi bameka abalanga nga beekwese mu bintu ebyo ne babituukiriza okuddako Bobi Wine okuddako Bebe Cool. Sirina muyimbi mulala yenna. Bobi Wine si ye muyimbi asoose okubeera mu parliament. Abayimbi bangi nnyo betulina mu parliament. Judith Babirye si muyimbi. Judith Babirye yasooka Bobi Wine okugenda mu parliament. Ye lwaki tabikola? Ssente tafuna. Katolo bw'ama si muyimbi. Abayimbi bangi ne badramatists bangi abali mu parliament. Naye Katonda akebera mutima. Bobi Wine yagenda mu parliament nga yina erinnya ddene. Atuuse mu parliament erinnya lyeyongeddeko. N'omusaala kati gwe bagulira Bobi Wine okugenda okuperforminga gwava ku bitundu 5 ne gulinnya paka ku bitundu 8 okuyimbira ku mukolo oba ku show. Ezo ssente zolina okuwa Bobi Wine naye nga luli yali ku 5 kati alinnye atuuse ku 8 njogerera mu percentage. Kyentegeeza Mukama Katonda alaba nti Bobi Wine kamutemera amakubo afune ssente kubanga bwafuna ayina okuddizaayo ku banaku bange ayina okuwaako bali ne balyako ate ng'omutima gwe talimba kyayogedde nti nagenda kituukiriza akituukiriza. Katonda ono talya mandaazi. Katonda buli kintu kyonna kikwata kyenkanyi. N'agamba nti kasajja gwe ka Edimizaya olina omutima omubi toyagaliza banno sijja kukuwa mukisa mu kino. Y'ensonga lwaki igwe munnayuganda ampuliriza oli e Bulaaya onoonyeza empapula zikubuze kuba Mukama Katonda agamba bono bwe mmala ne muwa empapula agenda kuyisa bubi nnyo ebitonde byange abantu bange agenda bayisa bubi nnyo. Y'ensonga lwaki gwe munnange onoonyeza visa ekulemye okufuna ng'ate olina ssente ku akawunti wasoma naye omuntu ataasoma atalina wadde 10 ku akawunti n'agenda ne bamuwa visa. Katonda akebera mitima. Oli Bulaaya olina empapula zo ozirina mu mpale naye emirembe gikubuze kakyanga ofuna empapula osula mu bucubiko. Katonda akebera mitima. Katonda tayinza kubulesinga na mikisa gwe weeyagale ng'omutima gwo mubi. Katonda yeebuuzaamu ono bameka bagenda omuganyulwamu nga tewali ziro. Bannabyabufuzi ne badda ku leediyo ne boogera gy'obeera okwogera ku leediyo kunaaleeta omufaliso omukyala azaalireko. Singa ne ba MPs abalala bakola nga Bobi Wine singa tekyali omukyala azaalira ku kkubo singa tekyali omukyala azaalira ku bitiititi ebibeera mu malwaliro kubanga kati mu constituency ya Bobi Wine kizibu nnyo omukyala okuzaalira ku bikutiya. Kizibu nnyo omukyala okubeera nga talina bikozesebwa bimama kits lwa kintu eki nti omuntu gwe baalonda Mukama Katonda kwe yabawa
mugagga mu mutima. Bobi Wine nze mmanyi achallenginze abantu bangi era ba MPs bangi Bobi Wine bamutunuulira bubi kubanga bayinza okuddayo ye muli omutima gwe gubeera gumanyi naye akasajja kana akakajja nga katuliddeko nnyo show ng'ebintu kakoze ebintu biyitirivu ennyo nga kagenda kubuusa abantu baffe nti mumanyi mubeere eyo naye abantu bemusindika mu parliament bafuna ssente empitirivu. Akasajja kano bannange tukakoze tutya? Bangi ba MPs batunuulira Bobi Wine bubi. Nze kankubuulire abayimbi mu Uganda ku 100 kuliko abayimbi 3 abatunuulira Bobi Wine obulungi kubanga Bobi Wine beebuuza kyalanga akituukiriza bw'alanga nti ngenda kuwa Eddie Mizaya engatto amazima gali nti ajja kulengatta agikuwe kubanga yakiranga yakituukiza awulira ng'omutima gwe gwebanja. Era gwe Munnayuganda ali eyo toweebuuza lwaki Bobi Wine ne Bebe Cool be basinga obuwagizi ku ground ya Uganda era ne ku international market. Nze kambabuulire be basinga ba international ngamba abantu ffe abava mu Uganda n'obuuka ensalo ya Uganda oba ofuse international Bebe Cool na Bobi Wine. Era olutalo wano ku social media nga lulimu Bobi Wine nga lulimu Bebe Cool olwo luba lugenda kunyuma kuba abantu babeera bangi naye toyinza kuleeta lutalo n'oteekamu kamiliyoni n'oteekamu n'abayimbi abalala terunyuma olwo ekinene nnyo giyinza okumala just ndowooza ssaawa nga luweddewo naye olwa Bebe Cool ne Bobi Wine lujja kwezinga emyezi n'emyezi lwa nsonga egi nti abantu bannayuganda twabuuka tetuli basiru tumanyaani ayagaliza bannayuganda banne bano ba MP olina vaayo n'alimbalimba abantu ngenda kufunira abavubuka emirimu. MP bw'akomawo mu kitundu kyo mubuuze nti wetugamba ogenda kufunira twagala otubulira abavubuka 10 ku kitundu kyaffe mu constituency yaffe bwewafunira emirimu. Naye kati Bobi Wine teriyo omuntu ayinza kumubuuza. Ekirala Bobi Wine kye yakola ekyasirisa ndowooza buli muntu yenna ndowooza n'awunga. Bobi Wine bwe baamala omulondanga memba wa parliament Bobi Wine yaddayo ku kyalo LC ku LC nga yeebaza abantu sikirabangako ba MPs bonna abasinga obungi olumala balonda bakola pate emu bagamba tugenze ku kisaawe ky'egindi ne bateekekawo ente nga 3 abantu ne balya ne bakuba disco nti olwo amaze okwebaza abantu. Bobi Wine nga bwe yakola campaign emmotoka ekulembere y'ebidongo nga naye avaako emabega adduka embiro atambuza bigere era bwe yakola okwebaza abantu buli gye yayita yatuukayo. Mu wiiki esookera ddala nga bamaze omulayiza bannange mebale kumpa bululu bannange mebale kumpa bululu mu parliament ya Uganda ni yali akikoze buli muntu gwe yasaba akalulu Bobi Wine yayingirayo n'amwebaza nti bannange weebale. Omukyalo oli atunda ku katale katunda obutungulu ennyaanya Bobi Wine yagenda n'amwebaza munnange weebale kumpa kalulu. Buli wantu yonna gye yayita ogwo gwe bayita omutima oguli golden. Naye mwe byonna baabufuza okudda ku radio ne mwogera kino ne mwogera kiri nga temulina action gye mukolera bantu. Mu butuufu abantu bannayuganda kati babuufu. Mu kifo ky'okudda ku radio okwate ssente osasule ku radio bakuwe airtime okwata ssente n'ogula abakubi b'amasimu bakubenga ku radio bakuwaane. Simanyi boogere nze ndi musaayi gwa gundi MP wange ye gundi ebyo ebyekisiru kwata ssente genda oguliremu abantu omufaliso ne beguba gumu ogutwale mu ddwaliro erya constituency yo ojja kuba osinza omusajja oli akwata amasimu ssente n'awa abakubi b'amasimu. Ojja kuba osinza omusajja oli akwata ssente n'asasula airtime ku radio bamukyazi. Bobi Wine kati bwaddamu okwesimbawo ng'ayagala ekifo kyekyo terina muntu ayinza kugezaako kumwesimbamu kuba Bobi Wine byakoledde ekitundu kye alinga amaze emyaka 30 ng'ali mu parliament ate nga just tanamena kuwezayo omwaka weekoledde video eno naye buli health center eri satisfied. Mukama Katonda yamukebera omutima n'agamba kasajja gwe genda ofune ssente kasajja gwe genda ofune erinnya. Siri mumukubira campaign nkiddamu naye mbagambye mu butuufu ebintu byakola mu bitunuulire. Bayimbi mu aba Uganda abantu babawagiridde ebbanga ddene nammwe mukope Bobi Wine mukole ebintu byakola. Bobi Wine si mulogo si Illuminati wabula akola abukozi bintu Katonda byamutuma is too realistic. Bebe Cool si mulogo si Illuminati wabula bakola abukozi bintu biri realistic
naye n'osanga omusajja n'akadirira mu paliamenti sente afunye buwumbi just emyaka 5 obuwumbi 2 miliyoni 2,000 n'ofuna sente ezo. Ya rabbi ya lamina olugira nga muvaawo nga batandika okugamba nti gavumenti mbi. Gavumenti yekugamba mbuno abantu abakulonda aba constituency oto bakolera kakati gavumenti nga tenavaayo kugaana Bobi Wine nti Bobi Wine toyamba abantu bakulonda yo nga tenaba kuvaayo mukolera abantu nga Bobi Wine.